Wali kwanta jezi 256 mkwano, sagala weda wile ogambo cha onako uluwa lero. Jeba liko ejo joto siza kengalo onako uluwa lero. Doing the one reviews wafe obuva mbuzanyo wafe. Uzanyo abana abafi wana Uganda abawa no abayizi. Abazanyo uzanyo obusomesa, obuigiriza, obuteminga, obuchusa embera za bantu. Izo zeba mweba wanga alira. Tuina family no ya mzei chibirige ni mchala wetendo. Mchala wetendo munange family no mutufu omuchalo no yasanga mu abana naye munaye ebiriwo munaye sibirunjo omuchalo tumanyi bulunji telo nti mbo yajja kubba aina mission ejayagala kuguza era siba agamba bantu nti no chenajirira temuja kunnemesa Siva mikwano familia yewete weri na yenga tuina ani Nsobedwa episode 28A munange luyono yano yali boyfriend we ne bachawagana ne bayimiriza mukongo omanyi byo mukwano bibera wali obitama no gamba let me take a rest. So what we are taking a rest in ate omuvubuka ono abazanya ya salawo naja ate nakwana sister we amuddako sister we Daisy. Naye right now mu butufu ate yani Louis akomye ni omuvubuka ono namugamba ku bantu bona lwaki wakwana sister wange mu butufu oba kino kibira obutayiga Louis otosoba kuleka musajja nowulira nti ayagala sister wo era ne sister wo nagamba tino mu butufu yanyagala nete twagenda kiwanvu era nosigala nokomawo ku musajja we mu butufu kuno kuba kudiba nga Louis nga Daisy we yakugambye mu butufu kuno kuba kudiba omusajja waakulekanga ate nowulira nti akwana gundi ate at least ko tabeera mukwano gu amini mukwano gwo oba sister wo naye nga aze ku sister wo gwali okubebeta odeyo kweri bannange tusigalire maawo netusigala abasingles tubeerere maawo n'ebintu ebintu bana bavubuka bamanyirira abasajja bamanyirira batujoze because of her weakness abantu abawala tebakkiriza nti omuntu bwoba omukyayi lwaki to moving on wabityo webiri eyo side ya Louis naye nga buli kyalumu Giovanni nawo okigweko abaana wano bajja kutegeera nti bonna obadde bazanya munnange wetegekera olutalo wetutyo ani wa dadi asanze bongole nga ayagala kukoleza motoka mbo bamugamba akoleze amusanze n'ekibiriti nga ayagala kujasa mbo oyagala yake oyina okukoleza naye bana eno primitivity ebe eyitiridde naye nga ani asobeddwa mu maka muno mu butufu biruca bamwongerako omuntu biruca omwongerako omuntu simanyi oba ddiiru ye egenda kugusa ttiimu tendo muli bamubeere wansawo mu komenti mutugambe kiki muzzaako mulina plan B right now kati wali wasikala ate muka tayagala muntu kuyita kugeti ne babakawuka so tendo gwe ebintu oba oli biyisaawo apozinga omukozeko omukwano webityo webiri naye nga bongole amateeka gali waggulu nnyonyonyo okusinga ne nnanyini bamaka bano munnange bongole eyava bulyankuyege akaaye ali ekota y'amatooke ali ennyama ali ebyennyanja ebintu bya bbeeyi byokka byalya byalagira buna babeere nga bamufumbira naye bannange Daisy asanyisiza nti byoli olya eri bulyankuyege byewali olya webityo webiri asikaali akaaye ayagala bamugulira ebintu bamukole shopping bamuteere mu maka ge because bamulaga nti gwe amaka gogo gaago lwaki tebamuwa ebibye n'abifumba mu butuufu afumbenga ebibye okuba nti tabakooya tabadde mubi naye ate emmere gyayagala ya bbeeyi n'abantu bawaka bayinza okuba nga tebagirya so nkusaba mukwano gwe tanaba kusubscribinga subscribinga ku Intajes 256 abasubscribinga edda neyanzanyo neyanzeege jangu tuyige okuyiga tekukomba abaana abantu tebazanya buzanyi naye nga bazanya obuzanyi obuyigiriza obukyusa relationships zaffe obukyusa bufumba waffe obukyusa businesses zaffe obukyusa buli kimu gwe kyomanyi nti kibeera mu nsi muno ate nga si kirungi tukomyewo no mukyala kibirige leero muzeeyi amwatulidde aga munaye omufosinga okusayininga empapula munaye nkatente ngenda kukkiriza abali ebyo babadde baŋŋamba nti wajja wano okunziba muzeeyi kyekyo ogenda okitegeera mwami hani gwe olabika ngenda kukkirizaganya n'abantu bye baŋŋa nti wali oze kunziba webityo webiri ba mikwano naye nga ate tendo yagakaabiddewo n'agamba nnaaye ku bintu byonna byenkolidde oŋŋamba otya nti najja kukubba muzeeyi ati kati lwaki gw'onemerako sayininga naye nga those are crocodile tears ffe tumanyi mission ya tendo muzeeyi atanaba kuguka maaso naye nga webityo webiri sayidi eyo mbagambye waliwo n'omufere
mufere bambi mbwe batyo abavubuka bwe bata future z'abaana baffe naberawo ngatambulira mu bulamu bwa gambling life. Gambling life nalima kuba nti ayogera ekitufu eri girlfriend we oba mutwe gwayagala nabira okulimba nafuna omulimo amwana accountant simanya nkola wano natandika kwambala n'engoye za mbanka chichi mufahachi mwogere ku mazima ekyolumu mu butufu so Louis ali wano mutufu bate bamusibya akatambala simu ajikomezawe sima ajikomezawo naye kuluna obo genda kukaba mu luzungu infact nde naye wali akaba mu luzungu on the fact leero labi kogenda kukaba mu luzungu otherwise ono mwami kyabakola mwe ba sisters sister Becky sister Daisy toja chagala ojaga kaba we sansure naye nga mwena abamaze abavubuka bati babakola naye nga mikwano mubere so so sharp this generation girls be sharp ubasi kyo omuntu tomwegama ngo tomukombya ako abere omubere tomutegeera wabanga akwagala omuntu ajja kubeera opaka ne wabanga oganye so ebintu ebiri side eno naye nga atenga Louis again back in love akomye omulavu natera mu buto katino leka Jova na akukule ojje kutatawo sente nawo okikakase sente ze mujja kubazadde bamulwaki temukolamu ebintu ebirala so ebintu ebiri ba mikono side eno.